Uganda wafe omu muna Uganda ali asinzira Dubai na inga ya testinze positive kuburade wa coronavirus ya mgana ngonu avude yu vamita Sechita Geoffrey simanyo beli nya dogede vune ya Sechita Geoffrey ino burade wa coronavirus ilanga isawe ino bububo ya mpola mpola na ye ayagala okubeera nga sharinga naffe ebintu ebiyimu olw'ensonga alabye abantu bangi nnyo abatwala ekintu kino ng'ekyomuzannyo abantu be bagoba bye bagamba nti bagalewo amaduuka bagaluzaako ebya byuganda naye nga bayimba bulungi so ayagala osharinga nammwe kiki ekiri mu bulwadde mu kozi ye abulira laba ku bigambo bye nanyagamba nze Sechita Geoffrey ndi muna Uganda era nga nkolera mu Dubai oba mu UAE naku bbiri eziyise mabega banfegedde nga nina akawuka ka coronavirus nali nga ggwe oba ng'omuntu akuliraanyaana nalina obulamu obutambula nali nnyumirwa nali nseka nali nkozesa WhatsApp yange buli kimu nkyayinza okwogera batusitookinga okukola ne batusibala gavumenti ya UAE n'ekisibira ewaka era neeteekawo ebiragiro nsaba bamu nkyafuluma kanjubi nali nga ggwe oba nga munnaakuliraanye nanoonyanga ensonga 10 lwaki nalinanga okufuluma era nafubanga nnyo okulaba nti makiza sky okulabika nti nfuluma geti nagenda nafubanga nnyo naye okunyemesa nga bannayuganda abamu bafuba okumakiza poliisi okulabika nti bavuga boda zaabwe ne takisi zaabwe nadde nga poliisi e uganda efuba nnyo okuwamakiza sitali waka obudde buno nina ensonga emu enfulumye bwere kulaba ku musana bwe mba nzikiriziddwa kyokka nina ensonga mutwalo mulamba lwaki balina okwekuumira mulumuwondi wange okunula mu nsonda eno n'okutulamu eno n'okutulamu eno tandika okukuba ekifaananyi ky'entanda yange gumujendimu nga zinaye enfunda otandika okusiga ekifaananyi ky'entanda yo ekifaananyi kyakabuliyo bannayuganda bannange okufuna coronavirus kibanga muntu bwaka era ne bakusalira ogwakalabba ng'okimanyi obudde bwonna ogenda kufa naye nga tomanyi mu wiiki mu nnaku bbiri mu mwezi oba mu mwaka naye obeera kushuwaddeeri ekinekoolo oyinza obutasula omulamuzi ayinza okugamba ne bakuttakoolo maama wange taata wange baganda bange basista bange bakwano bange buli muntu yenna mmanyi atammanyi neyanditaza okumanya buno bubaka mbubateerako kubanga biyinza okuba nga bye bigambo byensoso okwogera nammwe kubanga bye bigambo byensembayo okwogera nammwe simanyirwa ntya simanyirwa ntya buno obulwadde bukukwata obukutuga obulago n'oba nga tokyasobola kufulumya kigambo bukukwata ennyindo ne bukukwata emimwa nga temukyasobola kuyita mu mukka osigaza ekintu eki tunuulira luumu gy'otuddemu n'okuba ekifaananyi ky'entaana yo oba okusaba katonda kyamagero kikyayinza okukola obudde obwo
Inda techiva kukubanti te waina mukisa. Angusoko lo kuone chukwecho. Ngo mukisa waguna. Ngo waine mukisa chenda muenda. Ujiwa mechua decha coronavirus. Upanda ine mukisa chenda muenda. Ejiwa mechua decha coronavirus. Nga nino mukisa guno gufu mechua decha coronavirus. Nga afuli nyeru muenda. Na from your accommodation with family. Where will you stand in this room? Now, what is some Xagumu? Then from my room, you will marry. Then they can mix it in the moment they join in one. Dine and song and get Zizo. Then I didn't mean back. Okula, we can't just overlook the neighborhood. Bwentyo nafuluma. Nengenda nengule chupa ya whisky. Genaloo zanti wenave la mulumu. At least. Enantu alivizako. Chesamba yanti narinde talumbe kuchupa. Kubo munte yanku ase chupa. Ati ye ya ino uwaje. Baganda bangu. Ebumani mugaga. Ebumani mugaga. Vina sisi tulimu bagaga. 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 Nyeva hula. Bala jana. Bega ili lakini Allah. Emiziki tibaji gado musiramu ya gara nyoku sala. Ya gado emiziki ki. Muna Uganda wa mugali de chachi. Kagamba tebachi akona. Muna Uganda wa mugali de. Akediye. Kagamba tebachi akona. Mkwano wange Uganda wange. Tata wange. Mama wange wajana chiku usi. Yo genda genda na chi. Okule koku umba umba mubili go baguteke mkabuli. Baguteke mkana. Yo za kugula mwabudako. Fumitili za kugula mbo genda mu. Enjala keta. Muntu no siga mulala njala. Irabu ofenja alofa wika. Bonafo gwade wa kolona. Bonafo no gwade wa kolona. Mukyala wo, abana wo, baganda wo mikwano jone bosu wo. Tenya jaku chalira. Mahiza no uta kuzika kwa government ne kuzika. Sima yuki dako mchia. Mbasawe chintu chimu bana Uganda. Kambi sigale waka. Umwana mrekali entu olimu nyonyola. Olimu nyonyola nchi omwesi kwa wali entula. Omwesi kwa wali ya mukene. Nali nkuma bulamu bwo kusobolo kusango bwo mu maaso. Bambi baganda bange, babange. Bamama bange bakitange, musigale waka. Mulwadde bubi. Guno mwezi gwa kwenenya mwenenye. Musabire ensi yammwe, musabire abaana bammwe, musabire baganda bammwe, mutusabire. Nana ffe bwe tubasabire. Rwadde mukwata n'owulira ng'osaanawo nga tolina muntu ayinza kudduukirira. Nga tolina muntu gw'osobola kutuma amazzi okutuuka enkera omusawo akolako lw'anajja. Omugambe musawo amazzi gampeddeko. Naye ng'oli mulimu tokkirizibwa kufuluma. Naye nga walina omukisa
okukoze so bulungi rumwe yongo girimu nota gukoze basaba baganda bange Ukuba la kwe mkisapo kakwe msigaza kusi Mugukoze se Kwa mbuno mwote mbuku wata tebuku wa mkisapo wakubi Ina huu Ugugo ina Ugugo ina Ugugo ina Watema kuna mwote Kusigale waka Na imo na mchi alidencha Omo mwako mjia Mwebali nyo, mwebali ledara Mwumulabi mganda lafe, Geoffrey Geoffrey, urade Umutani, siobabu mwuruma Ababuli debi nevena, ila mwurede Kansubile nchi, tuita chituna piki Era ngenda kubeera nga ntambulizaako audio, waliwo audio ey'essimu gye njogedde mukona ye ate yo erina bingi nnyo tugeyinza ntudde so oba okyayagala okubeera nga omanya ate obulamu bwe we buli wa audio eno nayo beera nga ogiwuliriza ojja kuwulira ebintu bingi mwebale nnyo mwebalire ddala meseji eno gisheyaringe ne munno yenna yina gw'osuubira nti esobola omuyamba mwebale nnyo mwebalire ddala naye obulwadde buno bwa ddala bannange Serious, niza kwa kwa kuma nange ne kumi Nama lala ye kumi Kwa kwa kumu, kwa savings chinene nyo Kwa savings obula mbunu kwa wala la mwonji nyo Mwe wale nyo, sawa mkama katonda wa kumi Kana ye tusawe nyo Tue sabile nyo, tusabile guanga ya Tusabile na wala nyo, tusabile na insiyo na Kwenye nye nyate Kama katonda wa kumi Mama nyanze sema kula musa Genda ku YouTube channel yange sema kula musa show Obile nga usubscribe nyo Kwa kuna kusawa mkama katonda Mkana for you, msu sabile nyo Okay, you're a bitch, you know. I'm a bitch. I'm a bitch. I'm a bitch. I'm a bitch.